abatuuza abekalakaasizza bavudde ku byalo bitaano okuli Lugorogoro, Bwingana, Kashagazi, Kahure ne Karagaranga nga byonna bisangibwa mu ggombolola ye Malongo mu disitulikiti ye Lwengo. Okwawukanako ne sabbiiti ewedde, abatuuze leero bakunganidde ku lusozi lw'e Kalagala ng'eno gye basinzidde nga bajja beemulugunya okuyita mu nnyimba ze babadde bayimba nga boolekera ku ggombolola. Kwase kaadi zeyezi mpito chibinatwa chirugamu batu ya meka government batukoro muhanda akwachita talemirwe government ebutahe matukoro muhanda chachita kubasika bize bachiye kaadi zabo tutwaza kujira mu chibine chindi tutwina bacha imana na bafuka bana kansana no mufu turi yo turi yabwe abapinga bupingo babakutero batu bakutero babakwiba batu bakwiba. Bano abadde bakutte kaadi z'ekibiina ki NRM mu ngalo nga babagalidde amatabi g'emiti ssaako n'ebipande okubadde obubaka obwemulugunya. Beetolodde ebyalo byonna nga bayimbira waggulu nti baagala nguudo, wabula olutuuse ku ggombolola batuukidde ku muggalo ng'abakulembeze bamazeemu dda omusubi. Twagala luguudo naffe tufune amakubo we tuyita. Oluvannyuma lw'obutafuna amakubo tetwagala kulonda kaluutu eno aka NRM. Twaza kulya n'okubyamu. Kunga ati finally tine chitukoze ki uko buze bunti abitukuronda kwa higuru bonka baronaga nabonka rero kuba atonye guru chitwakoze twasibye wakati tunde rwasonge mu rugudo. Sentebe w'ekibiina Chris Sekalema talabiseeko wabulanga sentebe wa district eno George Mutabazi ku lukomo lw'essimu ategeezezza nti eggombolola lifuna sente entono nnyo nga n'olwekyo abatuuze balina okugumingiriza era n'abasaba okusooka okusiima ebitono ebikoleddwa. Gezaako okuba bwe tusobola okulaba nga tufissa akasente ku disitulikiti tujje tubayambe tukabakolere naye omutuuka mu kaseera kaakalulu kano olw'okuba baba baabo abeesiibye babajja babaguzaabuza ne babakumamu omuliro ebyo bya kisiru that is nonsensical tebijja kukola naddala ewange. Bw'oba owulira ng'oyagala kwekalakaasa oba oluguudo genda olulime. Oluguudo olwogerwako luweza obuwanvu bwa kilomita 13 okuva ewingana okutuuka e Katovu era ng'abatuuze beerayiridde obutava ku nsonga eno okutuusa ng'omulanga gwabwe gwanukuddwa. Stella Nandawula ne Catherine Namugerwa, BBS Terefayina, Gambuuze mu ddiiro lyo.